Then. All right, a very beautiful morning. It's a Thursday, the 30th of May, 2024. Kwaniza nyono ku NTV ne Spark TV. Yes. Olunaku olwaleero nga bwe tusembera olunaku lw'abajulizi, mwebale nnyo nnyo mwenna abalina kwegamba batambuza olugendo lwa Morocco okukkiriza. Yes, mbeera mbadde nsaba. Bw'osanga abalamaga, yes, nga batambula okugenda e Namugongo, osobola okubaako ky'obakwasaayo, ekyokunywa, ekyokulya, or anything, or had cash. Kubanga mnange, tomanya mbubango ino kukiriza. Atino osiga mwabo, nawe kenyini osobola kubanga. Ofuna omukisa, tomanya. Yes, we wow. Onako rairo tugenda kuba tuogira kukekereza. Yes, obeera otya n'okwata sente zo n'ozikekereza. How do we live within our means? Esente z'ofuna ozibudgetingira otya byetugenda okuyitamu, byetugenda okwogerako. And then also financial decisions ezo, bad decisions zetukola mu bulamu, mu byenfuna. Tuzihandolinze tutya? If you learn from the bad financial decisions ez'omulala, nawe n'obako ky'oyiga. Oleme kola nsobi zezimu. That's why tuino mgenyo wafonako ralero. Tugenda kuba tumuogerako. She is the general manager, corporate communications and marketing. Ngena mule kai introducing, tubulide kubyo nebi mkwatako. Her name is Beatrice Lugalambi. Ngena kuba nepaka sawa tano. My name is Stella Nante. Mwasize mtia. Abantu wanumbola ba mu corporate fields, you know, and they're talking to customers in their banking conferences and all. Ngabali so serious. Ne, Beatrice ali wano mukakamu. She's smiling, she's warm. Oh, I'm already having a good time in studio. Beatrice, nkwaniza nyo kumwase mtia. Webale nyo, Stella. Yes. Nange nsanyuse nyo kubeira wano. Okubera nga ngenda kunyumyamu nawe n'okubera nga nyumyamu n'abatuuliza ne ba customer baffe n'abavubuka bonna abali eyo n'abakyala okwagala okulaba nti nno ate twongera okutumbula obintu mu bulamu bw'abantu n'okubera nga tusobola okulaba nti nno fenna tukulaakulana. Beatrice, ndoza abatulaba tubabulireko ko ku bintu by'okola. Well, first of all, I think omuchala adie yo. But wala baba chala banonga bali mu corporate positions, mu corporate fields. Wanyika wetuetia, wetuetia sidana biche. Tubako, tuaga tubeko na weche tuko igira kwa vingi na moti. Kakati, nga ugambi. Nze general manager wa corporate communications and marketing. Nze neita saba tunzi wa banka. Akati maze emyaka asatu mu banking. Okay. Okuva we nava mu ssomero, yeah, natandikira mu banking, nkoze mu banki eziwerako ez'abantu abannayuganda. Yeah. Era kakati nandi munayuganda. Yes. Nkoze mu nakolako mu Bank of Africa. Yeah. Ne nkolako mu Barclays ate ne kakati ndi mu Centenary Bank. Naye nga okutandikira ddala natandika nali njagala nnyo okola mu bank. Okay. Kubanga ba mama wange, sister wange, baganda wange bona bali bakola mu bank. Family yonna. Kugamba ngekola mu bank. Kakati ngamba nti ate nze lwaki siikole mu bank. Era we nagira nenkola interview ne ntandika ne bampa omulimu. Kugamba nange nesanga bampadde omulimu naye nga nalina passion. Yeah. Nga njagala okukola bwe natandika okukola ne mbeera nga buli mukama wange wabeera nga alina kyampa mugamba nti mukama wange olinayo n'ebirala olinayo n'ebirala kikyo kya kyenyinza okukola akati we mmala kino nga nyina mugamba nti no kino nkimaze akati mbadde ndowoozayo na kino akati kwegamba nembeera nga nyina omukwano omulungi nnyo ne bakama bange
ngenda okulaba nga nkula mpola nga neeyongera natandikira mu banking natandika nga wa customer service owa reception nembeera nga nenjiga okwogera n'abantu wenjiga okwogera n'abantu nenjiga products okwogera products nembeera nga nzogera ng'alya emmere kwegamba nembeera nga nnyumirwa nkyagala nga nkinyumirwa ngenda okulaba nga ne ba customer nabo bajja nga bagula kunuli wangamba akantu kano bwe kati akati n'omwana wange mulese ati n'omukyala wange mulese ne ngamba nti owo kwegamba nembeera nga nnyongera mu maaso bwentyo bwentyo bwe natandika nentandika okugamba kaakati nina okugenda mu credit simanyi credit njiga ntya nengenda nenkwana abantu abo ababikolamu nembagamba mundagebe mukola nembisomamu ngenda okulaba nga nange ngamba mukama wange nti nange njagala kugenda eyo nengendayo ngenda okulaba nga nkula nga nva mu head of retail nengenda mu head of corporate nemala okugenda mu head of corporate nengenda mu head of business banking nengenda mu head of multinationals nendyo kakati nevuka te general manager nensoka nevuka general manager wa business development akati ndi general manager wa corporate communications and marketing wentambudde omuntu nga ali mu bitongole ng'ebyo nga alina waali for example front desk nafuuka comfortable nagamba nze kyokka kino kyensobola okukola because kati gwe ate watandika wali kati kati oli wano obawa amagezi kyabo omuntu yenna ali comfortable era tojja kulaakulana wonoobeera ng'oli comfortable gamba wano wenjagala wano wewali comfortable ekisooka bajja kuyisaako amaaso kubanga bajja kugamba oyo talina kyayagala kukulaakulana ekyokubiri wonoobeera nga ogamba nti nno nze saagala bintawaanya sijja kutegana saagala challenge onookula otya nga toyagala challenge olina okubeera ng'oyagala okusoomoozebwa n'ogamba nja kusoomoozebwa njagala okkula njagala okubangulwa ate nga naawe weesomesa abamu kwabo abasigala awo abateyeesomesa nga lowooza nti oluusi what can the organization do for me akati nga tomanyi nti no what can I do for myself so that I'm relevant to the organization olina okubanga ekitongole kyokolera ate kikweguya ntino oyina ku skill oba oyina ku bintu kyeyeeguya n'ogamba nti no ono ayina kino ayina kino kati nze nyina banking nyina ne credit nsobola okwandika looni nsobola okwandika oba ya agriculture oba ya micro yona oba ya international business oba syndication loan byonna mbisobola kubanga nateekamu amaanyi gange nenesomesa wemala okwesomesa ate nabo organization nenyongerako ate nenfuna ne bakama bange nga banjawulo n'obayiga n'ogamba ono ayagala kino n'ogenda n'ofuna oli nga ate ayina byagala nga byamaanyi nnyo naye n'ogamba nja kubeerawo njige olina okuba nga olina positive mindset eyo okubeera ng'olina obwo oyagala okuyiga ate newe bakubuulira tonakuwala ogamba naye lwaki bambuuliridde omuntu alaba kinze kyesiraba kakati wobeera ng'olyawo nti ogamba nti then ogenda omubuuza naye saakutegedde kakati aba akulaba ng'oyagala okuyiga ayongera n'akuwa ku magezi ate n'akubangula tulabe nga newange gyenkola mu Centenary Bank olaba abantu ng'ate nga nabo baludde mu kifo naye ogamba nti osomyeyo kaki mukamawo oyogerako ddi naye tugiyita daily productivity conversation oyogerako ddi naye omubuulirako ddi nti byenjagala okukola bye bino njagala okukolako ebintu bwe biti oluusi ayinza okubigaana naye tekitegeeza nti abigaanye probably ku time eyo kiba tekituuse naye nga akulabyemu nti aha ono ajja kuba wankizo nnyo gye ndi ate naye obwongo oba obukola ki obusumulula buli wosumulula obwongo bwa munno nga naawe ate oyongera n'omuchallenginga naye ng'ayongera mu maaso akati abantu mba njagala kugamba abantu abo abatayagala kukulaakulana nti oba webbye tojja kukulaakulana tojja kweyongeramu ssente ate oluusi toyinza kugenda amadaala nga gagenda waggulu
oyina okukola kobooti n'oddako eno ate n'ogenda ku levo y'emu n'odda awalala ate n'olyoka oyambuka ensi madaala naye tegayinza genda ng'ogenda waggulu okolamu n'ofuluma n'oyingira n'owangula abantu beeganya Beatrice nagamba nti no kati boosi n'agamba nti waliwo tasks zino nezino nezino ani batuyambako nawo and I believe omuntu asooka nze wendi akimpa ekyo nakuba tweyegaanya ndoga nze ngena kutuulana okugundi nze nkole ebyensoko era kwegamba mu organization ngaffe ze tukolamu batuyigiriza nti waliwo green red ne blue kakati ngoyinza okuba nga nze ndi red ng'oli green ne blue kwegamba okola n'abantu nga buli omu ayina karakita ye waliwo oyo avaayo n'agamba nti nze nja kubikola waliwo oli n'agamba nti nze kansirikire byonna waliwo oli n'agamba nze sijja kwogera kyonna nze tebandabawo kati oyo waki tebannoonya waki tebandabawo ndaba nkola nnyo anange njagala kugamba abantu nti nno tewali n'omu ajja kulaba okujjako nga weetaddewo ate nga naawe oli mu maaso ng'ogamba mukamawo kino kino kyenjagala okukola ndi bwenti ne bwenti ate njagala okukulaakulana kwegamba wetutandika okwogera ku bintu ng'ebyo n'ogamba nze sijja kwogera oba ani anaakimanya bagamba kyotoyogedde ani anaakitegeera ajja kitegeera newogendako mu maka kankuzeeko just eno mu maka katono tino okugamba nti no omwami tomubuire nti nze njagala ensawo ennungi noddawo n'osunguwala akati wenzira yoku mulimu neku mulimu bwebityo bwebiri olina okubeera ng'ogamba njagala okukulaakulana waliyo ogundi waliyo misomo ki egisobola okunkulaakulanya kakati tuli wano okyogeddeko nti nno webagamba ndi anaasobola bagamba nti newooba tokisobole oba nga tokimanyi gamba nti nno nze njagala kugezaako I will try. Bagamba trying is the best medicine. Bajagamba kakati gwoba kakati gundi Stella kakati ka leadinge gwe beera deputy we osobola okuyiga oba ne bakugamba nti genda n'ogenda n'osoma n'obangula ate oluusi bagenda ne batuyita okwogera naye nga topic togimanyiiko n'akamu naye n'ogamba nti kaŋŋende n'ogisomako n'ogenda n'ogibangula bulungi ate n'ogiteeka mu mbeera abantu gye basobola okugiteeramu kwegamba n'ekityo bwe kibeera ku mulimu olina okuyiiya osobole okubeerawo osobole okubeerawo omutindo ate osobole okubeera nga naawe olaba nti no oli relevant Beatrice weebale nnyo okwogera ku ekyo nanga bwe tuyingira second quarter ey'omwaka abantu bandyetaaze ne bategeera financial literacy osobola okutunyonyola lwaki kiri very important omuntu anaategeera enkwata y'essente enkwata y'essente kakati mu centenary bank gye nkola ekintu ekimu eky'enkizo kyetutera okuteekako essira kwe kusomesa abantu kye tuyita financial literacy okusomesa abantu akati ombuuzizza omuntu akwatamu atya ssente ssente nno nga kintu kizibu Stella waliwo abazirina nga nnyingi nnyo waliwo abazirabako obulabe ngaffe mu bbanka zituyitako buyisi naye nga nyingi n'ozirawa n'ogamba ezo za mugagga ate waliwo n'abaziyayaanira akati omuntu oŋŋambe nti atereka atya ategeera atya financial literacy okubeera nga atereka ssente enkwata y'essente kakati mu nkwata y'essente omuntu olina okuba ng'olina first of all discipline discipline kyeŋŋamba nti nno buli ssente gy'olina Warren Buffett agamba nti nno every coin counts n'obeera nga nnusu emu eyo yeekola nnamba akati nze kye nayiga nga nkula nagamba nti buli coin weba ekawunti nga buli akawunti yange weebeerako 99 shillings nanyongerako emu ng'efuuka 100 olaba weefuuka ey'omuwendo akati okwata otya ssente tuwoba nga ofunye omukisa n'obeera ng'oli mukozi oba bakukozesa oba nga okola emirimu gyo ssente ez'olinawo zikwate bulungi woba okwata obulungi ssente ozikoze otya olina okumanya nti no wemba nyina ssente zino bwe ziti
enkoze sayayo nina goals chi nina what is my purpose no gamba anti purpose yange nina sente bwezi mfunye omusala katugambe we mfuno omusala sente zange zigenda kola chi oyino kola plan no kola plan abantu abasinga tebalina plan obo nga toyina plan nga sente wezijja wozirabira ekijja kyekijja nsenene kabalagala okitegeera naye kakati wofuna sente oyina okola plan biki byenyina okola number one kiki ekisinga obukulu kiki ekiddako ate ki ekisembayo abasinga basooka mu kisembayo buli mwezi nyina okgenda mu bbaala ne ndyoka nywa ne nfuna gundi nengenda nendaba abeeka oba nenkola buli kimu neweerabira nti olina okusooka okola bino. There are about three laws of saving. Yeah. No kwata sente. Owera nga ofunye sente ezo kuzikwata. Wofuna plan yo, kola budget. Okay. Omalo kola budget yo ngo gama antino nina, budget yo. Ekimu eche kumi, ekisoko okuvaako. Ekimu eche kumi. Banange, ekimu eche kumi, njiteka kesida. Ate wazibere sente nyingi ya wantibagala kuwa kimu cha kumi. Na ye manyantino obo ine emitwalo kumi. No jake ekimu eche kumi. Nezo emitwalo omwenda ziba zikumala. Oino kuzayo, ewa katonda. Ate nawe nodi okuzayo. Ate no sasule emisoro jo. Akato oino kusoko kumanya prince pay yesoka, ekimu eche kumi. Chechizara. Sente ndala ngo kwata sente mwezi akusala chiri okangeza omuntu afuna emitwalo atano waliwo omuntu omu yagamba nti bobo funa emitwalo atano to budgetingira ku mitwalo atano net because emisoro tejinavako ogambye kimwe kya 10 kinavako so until I think boja kebe byonna budgetingira zili etono zolina anti yo ye 10% njijeko akati ekijjako ekyokubiri emisolo gyavuddeko dakwanga bakuwadde akantu ko ekati jako 10% yo then jako 20% gyogenda okusavinga ezo sente gyogenda okuteeka mu akawunti gundi eryo gyogenda okwerabira n'ogamba ye akawunti nteekako sente nga zigenda zijja kukula zijja kukola gundi nga zirina interest oba nga zikola ekintu oba interest oba investment gy'ogenda okukola sente ezo nga zirina kye ziruubirira then obeere nga sente zino ezigira ogyeko z'ogenda okukozesa omwezi n'ogamba zino ze njja okukozesa omwezi endala ze ngenda okukolamu ekintu ekinaayongera ku bugagga bwange okugeza nguze ettaka njagala kugula ettaka mwombanga nyine ekiruubirira omwaka nti genda kugula ettaka olina okugyako sente n'ogamba nti no ettaka lya miliyoni 15 oba 5-10 n'ogamba nja kugyako emitwalo 20 oba ne gagenda ku ki ku ttaka eryo ng'omanyi nti at the end of the year oba oluvannyuma lw'omwaka ojja kubeera ng'ofuna ettaka eryo obeereko n'ezookozesa okugula ebintu awaka n'okukola ki medical n'ebirala ezo nazoogeddeko then n'obeera n'ezo zootereka nazo za bugagga obwenkya ate nga zirina okuba nga zikulakuna batuwa talanta ojjukira talanta ezomu bayibulaga waliwo eyatereka waliwo eyazikozesa waliwo eyaziza nga bwe yaziza naye mu katonda agamba wakuwa ate olina okwongerako akati nazo olina okulaba nga zikola ki zongerako ng'oziinvestinga akati awo okwata sente ezo n'ofuna disipulini eyo n'oli okulaba zooteka mu bizinesi woteeka mu bizinesi ezo ezo tozikwatako era kakati ffe mu bbanka tugamba nti no bw'oba ofuje gundi sente ezo ng'ogenda kukola ku bizinesi kwata sente za bizinesi ogulewo ka bizinesi akawunti ng'olina eyo eya salary okufuna ebizinesi akawunti nga zino za bizinesi zino ya salary za kulyako ziri ze zigenda okukulaakulana ate nezigenda okubeera nga ositula omutindo nazo ng'olina gy'ozikoze eki gy'ozitadde kakati w'omala okukola ekyo ng'omanya nti omanyi okukwata sente then waliwo akantu kano akagamba nti you have to say no
usibuli yomwa kusaba nagenda kusaba de oh you know kubenanga kubanga oja kuzigaba zonna nga gwe toyito weterekedde ko nakamu Beatrice nnanga lu mchale ya gamba nteze anti mnango obuzibu babawa ngetamanyi kugana ekwasanga abagondi mukubona abawa nasanga ono kumulimo nsaba yokanona abawa yetaina nno mukamwa ataine kisa chinji chinji oba kiba kintu kirala si kibi kuba na kisa oba ng'oyina ng'oyina ennyingi naye ng'oyina plan beera ne plan naye ng'omanya nti no nzigyeko miliyoni yange emu ku zino ze njya okugabaagabako okitegeera aneebeera ne plan si kibi kugaba naye waliwo okugaba n'ogaba neweerabira abeeka noweerabira gw'okulaakulana n'osula mu kayumba akabi n'obeera nga toli bulungi abantu bo si basanyufu omukyala wo naye n'ayongera okuyomba nga tomanyi bimuyombya naye nga naye tafuna ate takola ate tayiiya ate tomuwadde kubeera nga naye akola ki yeyongera mu maaso Beatrice tugenda okutandikira nga tukomye tugenda kuwumulamu katono nnyo naye yogedde ku abo abantu ekyo ndowooza tekiba kisa yakiba kintu kirala nnyo because omuntu alina ekisa nga asobola okugabira abalala naye nga yekenyinta yeefudde ku munanga alina ebyetaago naye agamba no I put others first put others first katuwumulemu katono nnyo Yes, Beatrice Mwalimu Chizimbe, and we've been talking about financial literacy. Nkwata yesente, nti sente bw'ozifuna, zikolere plan, ubeera ne plan, and then ozikolere budget, wetubadde tutuusaawo. Yes, Beatrice, twogere tumenyemenye budgeting eyo, kubanga nzibu nnyo ogambye, abantu abasinga basoosa kino ekyene wansi. The last things come first. Yes, but then what are the practical ways we can learn how to budget? Okay. Okuyiga okubudgetinga olina okukikola nga kiri simple fe ebintu byetukola newe tuba tuyigiriza abantu tubayingiza mu simplicity tokalubya bulamu kwata olupapula ogambe nti nno nfuna sente mmeka miliyoni emu olwokugambe kakati wemba budgetinga omwezi olina okuba ne budget buli mwezi ogambe nti nno buli mwezi ngenda kubeera nga groceries zange okulya ngenda kubeera nga spending emitwalo emeka 15 ng'oteekako kiki kye neetaaga kwegamba n'oplaninga n'ogamba 15 zino zijja kuntwalira wiiki emu oba bbiri n'oteekako fuel oba ovuga emmotoka oba transport n'olyoka ogamba nti kakati neetaaga n'okukola ki ekirala ku sente zino nti nno na bookings akataka ne gundi ne kampani eno bweti etunda amataka oba kutugambe royal consultant royal gundi properties oba abalala bonna n'ogamba nti abo wengenda ku booking ettaka lyange nja kuteekayo emitwalo 10 by the end of the year ng'omanyi nti akataka kojja kuba okalina then o budgeting paka n'ogamba zino ezisigaddewo zigenda mu akaunti ya nagamba ina akaunti bbiri eza business ezigenda mu business oziteeka zoka ezo zikole business yoka totunulayo oziteeka mu business ng'ojjayo ng'osasula business ng'olaba nga zikulaakulana n'oteeka zino endala ez'okukwatako okusipendinga oziteeka zoka awo ojja okumanaginga sente eza investment akati mu budgeting eno o budgeting buli coin yonna paka wogamba neze naagabako ezisembayo zijja kwera neze naalyamu ensenene nja kulya ensenene si za mitwalo 10 za mitwalo 10 omwezi oba okugendako mu bbaala kwegamba buli item yonna ogyekeko naye ng'osooka kwesinga obukulu mbeerawo ntya nkoze ntya mu investment baani bengenda okuwaako aba famire ate bwe ziggwawo ez'okuwaako ng'ogamba bannange sirina naye ng'olina okumanya nti buli mwezi olina kyokola ekikugattako nti nagenda n'entandika omwaka nga nkoze goolu yange olina okugituukiriza mu December okwo kwe bayita okukulaakulana okozesa sente n'oliga okuzikwata ate tozijaajaamya oba okutte sente bw'oba ng'olinawo saako gy'olimu gy'oteekamu sente
ngomanyi nti bajja kuwa teke mu business teka mu saake eyo ate bakuwe omulundi gwo osobola okufuna ezigenda mu business. That's good. Yes, so see a saving. How do you expend and how do you manage your money? Yes. Ogenze noyogera ku account ku konti ba business motela wano. Then savings nazo noziteera ne banka. Ogenda buli kimu. Ogenda buli kimu. Ate bobo jayo erojja kwezo za awamu. Akati ejo bayita financial discipline. Joino okubeera nazo ntino obojja yeza awamu zona woziteeka awamu era ojja kuzirya ojja kutuuka ekiseera nga toyina capital gwoteeka mu business kubanga tewamwawula ne gundi ajja kujja gundi omuntu omukaddewo agambe nti mpaayo kano ng'okwata muzaaki za business nga tomanyi ntino zino za business zino zenyina okukolako ekintu kino kwegamba ye gye bayita olina okuba ne financial discipline ng'omuntu n'ogamba ntino wembanga nyina okukola ekintu nyina okukituukiriza wembanga naagaba njja kukola bwe ate ofuuke omuyiiya tino bwe zibanga tezimmala ez'okugaba nkoze ki ekirala ekisobola okumpaamu ssente nsobola okusobola okuyamba bannange nga nange neeyamba kyeva olina okubeera ng'olina bank account totereka wansi w'omufaliso abasinga bazitereka wansi w'omufaliso ezo tezikulaakulana sente gy'ojjayo miliyoni emu ku January ngeri wansi w'omufaliso paka December awo oba tolina ky'okoze era tetukubalanga omuntu akulaakulanya obulamu bwo oziteeke mu banka zifune ku interest wezifuuka miliyoni bbiri babuuza ba banka nti nno sente zange nziteekewa ate zongere okukola ki okuzaala nga nazo ziteekayo jukira ziri zeweerabidde ate nga waliwo n'ezo zeweerabidde za luvannyuma ze bayita emergency kit n'ogamba kabe kasinge waliwo ekibaddewo ate nja kukwata ku ezo ziba zikulaakulana zikola gundi ate nga nazo zosobola okuziggyayo ne weetaasa tukula ebintu bino nga bye tuyitanga landi oba ettaka oba ekibanja kwetaasa waliwo abantu ogenda n'ogula ebintu ebyo ate n'otuuka mu buzibu ng'ate oyina ebintu ate n'oba nga tubitunze okwetaasa oba oyina okufuna ebintu ebyo kyeva tufuna ze bayita assets saving ofune asset ofune ettaka ofune ennyumba ofune ebintu byosobola ebisobola okutaasa oluvannyuma ng'ofunye ekizibu Beatrice waliwo abantu abagamba nti sente tositeeka mu banka tositeeka mu banka funa ekyogulamu funa kyoziteekamu funa kyoziinvestingamu yo banka ezo kizibu okulaakulana ng'oteeka sente mu banka soko kibantereerezeeko abatulaba era abatuwuliriza banka yesinga okubeera ensawo esobola okukuuma ssente yo ng'oba ng'olina ky'oyagala okuzikola sooka oziteeke mu banka okole pulaani omala okola pulaani olyoke ozisaasaanye nga bw'ozaagala naye osooka ziteeka mu banka n'omala oziteeka mu bank deposit then genda osevinge omala okusevinga nga wenkugambye genda osevingeko mu saako kye bagamba toteeka ssente mu banka naye waliwo saako zaffe zituyamba okulaakulana waliwo saako ez'abakyala waliwo saako ez'ekibiina waliwo saako eza old girls oba old boys ebyo bintu ebyo ate waliwo ne investment club naye nazo w'ozikola saako eyo gireete mu banka ssente zo era tuzikuume ate nga wetuzikulaakulanya kubanga tuziteekako interest omugabo tuziteekako omugabo ne investment club era tuziteekako omugabo n'obeera ng'okulaakulanya ekintu kyekyo akati w'omala ng'ogenda mu investment w'ogenda mu investment n'olyoka ogamba nti kaakati ssente zange zikuze nkoze gundi oba essente zongedde ginamu nga miliyoni kkumi kakati n'ogamba kangende nzimbe nagula ettaka omwaka ogwaggwa kubanga na savinga kakati nguze ettaka nfunye asset kakati ka investing again nzimbe ennyumba ate nga nafe ojjako ewaffe sigenda kwekubira mulanga naye ewaffe tulinayo oyinza okuzimba ennyumba ng'otandika ne ka room kamu gye tuyita home improvement loan. It is okay. Okay? Home loan, sente home loan. N'ogamba nja kuzimba ekisenge kimu naye nga pulaani y'ennyumba yonoogiyina. N'ogenda n'okwokerako eddiiro n'oteekako ne bathroom naye nga buli mwezi oba buli gundi ogenda oteekako
kwa gamba osobola okutandika n'obeera mu bisenge bibiri n'ennyumba yo n'ogizimba oluvannyuma ezo sente nga tuzikuwa nga tubayambako tukuyambako ngamba nti no nyinawo sente bweziti mumpeyo bweziti kubanga nyina enfuna bwenti ate nja kuzzaawo bwenti nga tukuyambako ng'ozimba ennyumba yo nga nayeggwa kubanga oba otandise no mu saving nodda mu investment ate nodda mu ate mu building wealth kye tuyita transforming lives okulaakulana omuntu owa bulijjo ffe ekyaffe kye tukola kulaakulanya muntu wa bulijjo n'abeera ng'ayinako ky'agamba nti nali wano ne mmala n'enzira wano twogere ku social dynamics oba bano abantu wano nga tuyina emikwano of course tuyina abantu be tubeera mu saako zaffe naye bwe baba basipendinga naffe kikwetera temptation ogamba oba nteekeyo you know waliwo tugenda ku birthday parties tugenda ku parties ne bagamba nti kati tuleteyo buli omu ayiteyo ebiri ebiri tugule ekisaniya ogenda okulaba olunaku luwuddeku spinzi mitongo 14 ozetekedde yes ha peer pressure eyo gy'oyogerako ogamba nti nno wombeera awantu nange nyina okuwaayo wengenda ku wedding oli awaddeyo miliyoni 5 nange mpeeyo 5 oba awaddeyo miliyoni ng'osobola ziizo 5 ebyo bibaawo bulijjo naye omuntu w'oteepimira oyavuwala kubanga w'oyavuwala ng'odda ate mu deeti gye bayita ate okwewola abantu abasinga w'oba nga teweepimidde n'ogamba nti nno ebintu bye ŋŋenda okukola wano we eno ye bracketi yange oba wenkoma oba sente zange omumpi waakoma waakola ki waakwata oba teweepimidde ojja kwesanga nga ogenze above kyoyina okukola w'ogenda above ojja kgenda ng'otandika okwewola mu bbaala okunywa ojja kwewola ku mikwano gyo osobole okuwa bali tino naye nange nsobola miliyoni okugiwaayo ogenda okwesanga nga abakubanja beeyongera abakubanja we beeyongera nga ate kaakati nga tokyasobola kusasula oba tokyasobola kusasula ng'ate nga tokyasobola kubeera nga oli mwesimbu w'otafuuka mwesimbu ebintu ne bikulemerera ate ng'ogenda nga ofuuka ate nga otandika okubula okubeera nga tokyajja mu bantu akati abantu ng'abo mbagamba ntya nsaba okubawa obulabe nti tikyandibadde kirungi okubeera nga osobola okulivinga okubeera within your means okugezaako okulaba nti no ky'osobola ky'oteekayo waliwo ogamba nti nja kuswala naye oswaliraani kubanga oluvannyuma lwonna brandi yo ogitta naawe tokyali mwesimbu abantu bakugyamu obwesige tokyalina gy'okyasobola kwewola newo n'ogenda mu banka okwewola era naye ojja eninga app nga nayo defaultinze kubanga empisa ze watandika ebweru zigenze zikola ki zikugoberera so mba nsaba abantu obeera nga oyagala yiiya oba oyagala kubeera ne status eya waggulu mbeere nga ntambula ne siteera nga mbeere nga mbeera mu pate za siteera nga tugira ekisaniya si kibi kubanga bagamba the power of many owandibadde ogulira bonna emitwalo 10 naye ne bagamba buli omu muleeteyo emitwalo ebiri ebiri oluusi olaba ekijaamu kubanga sente zibeera ntonoko ate jjukira nti wakoze pulaani n'ogamba omwezi sijja kususa sente bwe ziti woba nga wakoze pulaani ojja kumanya w'okoma ojja kumanya ne pate z'ojja ogendako ojja kumanya n'emikwano gy'olina okuwa ojja kumanya n'abantu baani ab'enkizo b'olina okubaamu ojja kumanya nti no bano mikwano gyange ate bano bonja kubawa oba si kyekyo olina okuyiiya oba olina nga obulamu bwo salaryo yeekuwaniridde yiiya okole bizinesi w'okola bizinesi okole amagoba oyongere ku nsawo w'okola ku nsawo ojja kusobola okubeera nga siteera muwa gundi muwa ne gundi muwa naye obwesimbu kintu kirungi nnyo mu bintu bino kati wabeerawo ne baana bagamba nti bwe mbanga nenfuna kitono nsobola okuba nga nsipendinga kingi waliwo abasipendinga sente zebatannafuna nanga nti waliwo sente zensuubira naye kankwate ku zino eziriwo
tulabe ziri bwe zinaja zijanga 11 nze kubulide zigeenda kujja nagenda mabanja ne yewola ona spending ane zine ziro nazimalawo zirinde zirwawo kujja nola ba pressure nola ba sazwe ezo zensobize tukola bwe munsobye ezo ze tukolezo kwe kugama anti no ogenda ku spendinga chota nabakufuna mo financial discipline principles ebintu byetusomesa abantu nga twagala okubaleeta mu banka okubeera nga batandika okutereka sente zaabwe tubagamba nti to spending chota nabakufuna naye spending ekyo kyeweka kasa naye oba oweka kasa nti sente ezo it's not like betting nti ogenda ku betting at ha nja kukuba wali jiru kiyitewo kakati gwempa oba ina kyogenda okwonoona naye obeera nga ojagala okwonoona ekintu ekyo oba okwonoona trust oba okwonoona omukwano ebyo byojja okukola ospending ate bikulemerere then obulamu bwate bukole ki bukalube naye kakati tugamba abantu abajja betugendamu tugenda mu masomero tugenda mu bakyala tugenda mu basuubuzi tubagamba nti nno labayo lengera lengera nti nno kakati wano sente zange zinaavaawa okusinziira ku kintu ekiri mu buliwo nyina buli product gye nyina gye naatunda nyina sente ze zinajja kakati olina kwewola ng'omanyi nti nno ekintu ky'olina okukola olina business eriwo ate ng'ogyewolera ng'olina product gy'otunda egenda okuvaamu sente naye okugenda n'ogamba nti nja kuzeewola ate nga toziraba gye zinaava ekyo kibi ate kwegamba kikujjako omukwano nze ndabye abantu bangi abalina social capital nga social capital nga ne wengenda ewa bitrace siina kwogera omuntu agamba nkuwe buwi sente oyagala kukola ki talina tamanyi oba onoosasula naye akulawala binagamba onajja kusasula kubanga wazimba reputation egamba nebakuwa ojja kusasula obwesige ezo sente ezo oyinza n'okozesa sente ezabalala okola business yo naye ngozaayo naye kiva mugundi kiki kye nagambye obwesige kakati bw'obanga oyagala kukola ekino olina okuzimba trust olina okubeera consistent mu bintu by'okola naye ate tokozesa sente z'otanaba kulaba kubanga obulamu bujja going under nga bwetugenda makati g'omwaka Beatrice waliwo financial goals eziri real eziri practical mu bantu kugwa mu bantu bano betubeeramu oba kale mu muntu wa wansi kansikanka njogere bwentyo eziri realistic zetusobola okusettinga financial goals nga bwetugenda mwaka guno wakati w'omwaka kukuwa omuntu wa bulijjo tetukyamuyita muntu wa wansi omuntu wa bulijjo katikiro yatugamba nti tewali muntu wa wansi tulina omuntu wa bulijjo the ordinary Ugandans kakati ngaffe ugetusaving ewaffe mu Centenary Bank y'omuntu wa bulijjo akati ongambe tumuwabula ki okubeera nga alina financial goals kakati n'omwaka nga gugenda maaso ffe byetukola mu Centenary Bank tujja ne tulaba nga business yo obanga ogamba nti olinawo capital ki ne ngamba nti nyinawo capital nti njaga nyinawo capital nti nyinawo emitwalo 10 n'olyoko omubuuza oyagala kukola ki alina okubeera ng'alina kyayagala okukola ekyo aba ayagala okukikola akiyinamu bagamba obumanyirivu akiyina mu bumanyirivu ki n'omugamba kati ezo sente oba ozinamu obumanyirivu nga tugamba nti kakati ogirina okukola ekintu ky'olinamu obumanyirivu ekintu ky'okozeeko n'olaba obuwonvu n'obugga n'osobola okulaba nti no wano mpitawo wano siyitawo n'olaba omuwendo gwagenda okutundirako guli gutya ayawuzaako mmeka wabanga ayawuzaako nga ne 10% tewera oba gundi bwetyo ng'omugamba nti kakati kolaba oti osobole alina ogenda mu bizinesi nga afisaako asobole okubanga akola akati omuntu oyo wa bulijjo mugamba oba tonaba kutandika kola tandika kati kubanga omuntu yenna asaana okubanga akola ne wakubeera ng'otunda swiiti tandika ogambe nti ntunze swiiti emu ey'okubiri n'agijjawa n'ogamba nti nja kukola bwe nti nfuneko amagoba nkole kino abantu abasinga batya nnyo okutandika
omuntu owa bulijjo n'asigala ku salary n'agamba nti ate kakati we n'atandika buli kimu kijja kufa batugamba nti iye obanga tojja kubeera mu bizinesi yo gwe kenyini nyini tokola bizinesi ng'eyeetaaga ssente ate nga toliiwo kubanga bajja kubba bakumalewo kola bizinesi gy'osobola okubala nga toliiwo obanga togenda kutuula mu bizinesi yo ate onooba togituddeemu ng'osobola okubala nti nno nyina egundi ebikopo bitaano ate natunzeko webiti ate nga byanjawulo nti oli tayinza kujjawo kikopo n'atekawo ekirala nazzaawo ate n'abeera ng'akutunze nga mu bizinesi yo mwakola ki mwazannyira awo biba bijja kuba bikola eki bikulemye kaakati mba njagala kugamba abantu nti no omuntu owa bulijjo tandika okukola bizinesi newobeera ng'okozeseza omutwalo gumu kiki ky'oyinza okukola okusobola okutambuza bizinesi ate kola naye nga ofunako enjawulo ne wakabeera nga lukumi naye nga buli the power of numbers is kola leero gattako olukumi olwo lufuuke gundi ogatteko ojja kulaba ng'owezeza ate ng'osobola okuva mu kaduuka Stella nali nkozeeko ku bizinesi ne ngamba nti nno ntandise nange natyanga nnyo okutandika kubanga emirimu gyaffe egya banka gitutwala ki gitutwala kaguddeyo naye ne ngamba ntandise ntya bizinesi ne ngendako eyo mu kikuubo ne nfuna omudaala ne nteekako ebintu nkola mu banka ntaddemu omukozi naye ekyannemesa bizinesi eyo kubanga siriiyo mu kikuubo price ziba zikyuka buli lunaku nga buli lunaku zikyuka oba otunze ne bagamba bano baasaze omuwendo ate nga gwe toliiyo ne batunda ebintu byo ne bisigalawo akati ne ngamba nti eno bizinesi eno sijja gisobola kubanga olina ogituulamu ne ntandika okukola ebintu bye nsobola okubeera nga nkola ki monitoring akati ng'okugula ettaka nemanya nti nja kuteekamu nja kumanya omuwendo gujja kuba gukoze eki gutuuse ebintu ebyo ebya consultancy nengenda ne njogera mu bakyala ne waya nabo ebintu ebyo ne bampita ne mpa abantu talks ebintu bye nsobola byenakolaki byentandikirako n'oyo asobola tuula mu bizinesi yo oba si kyekyo kukola by'osobola abavubuka abasobola okukola ebintu bya digito ng'osobola okufunamu tandika tulina akati abavubuka nga bamuba influensa ajja n'akugamba nti no njagala kukola naawe n'agenda ku gundi n'abakolaki ne boogerera purodakiti yo eyagisobola kubanga alika yeekozesa n'abeera ng'akola n'atandika okuaninga obusente butono n'abeera agenda okulaba afunye followingi akulaakulanye ebintu ordinary uganda n'omuntu wa bulijjo totya kutandika bizinesi Beatrice nga we tugenda okumukuumulamu badde nsaba twogere ku tools ne resources Centenary Bank ze offeringa ku bakasitomas baabwe yes nga tukomyawo katumulemu katono tukomawo okay kale Yes, Tuline Beatrice Lugarambe of Centenary Bank, and she's here to tell us about financial literacy. Yes, to be a tagger because muba mikwano gyaffe oba musakozi zaffe wayinza okutabayo omuntu akuwabula. Yeah, ku YouTube ne Facebook gye tuli live. Yes, you can go there in case of nyemwe bikute okulaba TV. Wewaawo twali twogera ku the products that Centenary Bank byeyina eri bakasitoma oba byegaba. Yes, tubitunuulireko nabyo tubimanye neyanza nnyo Stella Centenary Bank erina products nyingi products ezikwata ku tutandikira ddala ku baby a baby product eya Sente Junior omuntu yenna tuba twagala nti woboze ngoze mu bank tutandika ne baby wo ne famire yo tugamba gumugwirewo account nga yakatonya bwati mu nsi planned kids katonya watu konsio mu planning le nayogedde ku planning ne budgeting omu planning le omugwire wa account it is free of charge ngeliko parent akule nga kuliko ne insurance y'omwana tiwatuuka emyaka 18 ate asobola okwesasulira university nga toyina kyokoze eki kyo gavumenti nateka kati nkuze nonya sente
akati ya account ya tujina eyabaana ne tubira na account inake common ti bwomona bwa paka 18 okay na ina ko koma ku saving tinteka yo meka oteka yo ngabo oyagala okay. Neka kati nga insure yo kutandika okubira active emitwala abiri we jibeerako oberanga oba anything has happened to you o kusinzira ku sente ziri kwa account yeyo bakuwa million ya 3 nokugenda maso okusobola okulabira omwana nasobola okuyita muki oba musomero ate womutera ko ensure yo yinza omutera ko ensure eya education nabiranga emulabira paka kwegamba abazadde abasinga tugenda ne tuweranga tetu planning de bana bano nolowoza nti nojja kubeera ne sente paka emyaka jonna jonna naye nga womanyi ebitabeereka oyinza okwesanga ng'oluusi omulimu gugenze oba business efudde naye oba ngozze ng'osavinga mpola mpola kikuyamba kyanyamba ku baana bange nga kyama ku baana bange nze an empty nester abaana baakula dda naye nga kyanyamba nensobola okubeera nga we baamala E6 nga nsobola okubongerayo kubanga nabateerako ne ensure ye ya education ate nga kabi kasinge nga siriiwo nga basobola okusoma ne bayita mu secondary akati wovaawo n'ogenda ku gundi enda kumanyirako ebimu ku ebyo naye nga season na naye nga njaga kulaga we tutambula ne bakasitoma abaffe ne tugenda ku omuvubuka omuvubuka owa emyaka 18 okutuuka kwa 35 tumuta tuina Saint Evolution account gye tumuwa nga ava mu secondary n'agenda ku university era wetumu financingira va mu somero naye nga tukugamba va mu somero naye wekoledde ki oyo youth entrepreneur ofuse mu entrepreneur kubanga tewakyali mirimu giri awo giyinza kutwala abantu ne tukubangula tugamba nti jangu tuyina ne loans ezabavubuka zetuwa ku 10% lugamba muvubuka omaze mu business miezi mukaga mwaka jangu tuba tuloza nti no otambudeko ne ka business ko kakati omanyi nga wokajenga tugamba jangu tukwate ku mukono atukwayo ku sente oyinza okujja ne bavubuka banno mu group matukuwa n'abakyala nabo tuwawa mu group era nga bo bayina discounts wovaawo ng'ate ng'ofuuka business either you become a formal business obanga ofuuse company nazo tuyina business loans zetuwa era zo business loans zigwa mu gundi mu wakati wa bungi yo naye waliwo agriculture ate nga yo yeetongodde yokka nti nno tukutandika okuvanga otemye evvuunika erisooka mu nnimiro eyo gye tuyita agriculture production ne tukwa n'ogamba nti nze njagala kukwerula nsimbe tukuwa n'osobola okwerula n'osimba ebintu ne bikula ate wotuuka oku harvesting ne tukuwa looni ya harvesting ne tukuwa looni ate kutwala mu katale ebintu ebyo byonna tubikuwa akati products zo tuziyina nyingi tuyina neza n'okugula ebyuma emmotoka naye ng'emiwendo gyaffe misaamusaamu era twagala nnyo okulaba nti bakasitoma abaffe bavaayo bakulaakulana naye jangu weebuuze kiki kyensobola okukola kubanga fe products zaffe tuzikola nga zijja buli kuumu ntandika mu katale ab'omu katale tubawa tulina looni ez'okusimu jangu ku makya weewole ku makya zaayo regulo kwegamba ezo looni nazo tuzirina naye nga twagala kulaba nti kasitoma waffe yenna asobola okubeera ng'afuna products zaffe zisobola omuyamba ate asobola okulaakulana ekisinga kulaakulana naye nga ffe ng'aba Centenary Bank ate tweyongerako mu maaso tiwobeera omulimi tino waliwo ne household items zetuyinza okulaba nga zisobola okuyamba nga toyina musingo ne te ne zikuyamba ate ne tukuwa ku looni ate ne tukwesigamako akatono n'osobola okukola business yo naye ng'ate nga omusingo gwo tegukola ki tegumala tegumala guyinza okuba nga guli 80% nga teguweza 10 10 ku 10 naye ne tukuwa ku sente n'osobola okukola ate naffe ne tukubako akalembereza naye nga osobodde okukola kwegamba tuyina enkola nyingi nnyo naawe ng'ozze nga otandise obanze nga toyina oba musingo gwonna ofunayo bakwano bo nga babiri ne bajja ne bakola ki ne bakuyamba okugarantinga n'otandika bizinesi ate n'osasula ezoze products zetuyina naye nga buli omu wajja tuyinayo akawiiki ak'omwezi onsasula ntya n'ababodaboda tubayambye ab'obutale tubayambye owa capati tumuyambye
tuyambye abantu wano nenga yeah. story yaffe ya yeah. okulaakulanya otya kituufu awo nebisingawo basobola okugendabasobola okujja ewaffe nebamanya ebisingawo ku ebyo ffe tujja kuyamba wetuli tweyamye kituufu tutunuulire ku tekinologi ebya tekinologi engeri gye bikyuseemu yes bikyuse naye ate bituyambye tutya wegamba tutunuulire technology like for example mobile and online banking abantu bamweyambisiza batya okukola budget mobile ne online banking emikutu gino egya tekinologiya giyambye nnyo abantu okukwera nga bakola budgeting mu ngeri nyingi nnyo naye ng'ekisooka omanya nti wokozesa omukutu ogwa tekinologiya abamu bagitya balowooza nti nooba gijja kukola bwe kiti naye omukutu ogwa tekinologiya guliko emisoso nga sinaba kudda kubo kukuddamu kibuuzo kyo guyambye kutya abantu basooka ku osooka olina okwekenneenya ebintu bwe biti togaba password essimu yo weebula giroope mangu wetiribiri tulina amasimu ag'obwereere g'osobola okukuba tulina info gy'osobola oba email gy'osobola okuwandiika tulina branch gy'oyinza okutuukamu oba ekabe kasinga obaddeko ekintu naye weekuume password tekinologi ajja kukola ki ajja kkunyumira ate tobeerako omuntu n'alingiza ng'okola ebintu byo tekinologiya ajja kkunyumira kaakati nzize gy'oli kiki kye tulina mu tekinologiya ekiyamba abantu tulina agent banking gwe tukozesa agent banking oyo tuli buli w'oli nga w'olaba mobile buli w'oli nkufuna naffe twayanjala tuli aba agent tulina nga kasanvu kanaana bwe zityo naye nga tugenda twongera okusensera mu byalo okulaba nti abantu bafuna empeereza osobola okubeera nga ofuna ecustomer registering agent banking akuyamba okufuna gondi sente mobile ye mobile banking naye akuyamba okugyayo sente o planning dot ya sente emikutu gino gikuyamba okutereka ate n'okugyayo akati mu planning technology yono is just akuyamba buyambi kufulumya nakuyingiza sente naye planning yalina okusooka yalina okusooka n'ogamba kiki kye naasasula naasasula ani kubanga oba osavinze time kubanga tokyagenda Masaka kutwalayo sente akati oba olokodde obudde akati ekyokubiri kyekikuyamba kikuyamba nti sente zituuka mu buliwo akati nga mu agent bank newe nkusindikira miliyoni 5 oyinza okugamba sijja zijjayo omulundi gumu nja kujjayo miliyoni emu olwaleero miliyoni 2 enkya ne ku lwokusatu kubanga gikola pasho nga bwekitegeera ongambye budgeting nobeera nga obudgetinga mpolampola sente zonna notazijjayo lumu oba ne bazikubbako ekyokubiri sente mobile eyo ekuyambye etya oweewolerako sente tuoba oyina ka bizinesi ko nga oyina w'otuuse nga capital takumala tukuwa paka miliyoni 5 okumala ennaku 9 ng'osobola okwewola gwe kyokola zzaayo buzza sente ezo zikolemu kyokola kola amagoba ozeeyo ye planning eyo akati tulina ne internet banking akuyamba laba sente z'oyina balansi yo planning ogambe nti sente zange nzifulumiza ntya nzingiza ntya budgeting yesooka kubanga woba ofulumya nga sente zirina kye zigenda okukola yingiza ng'ogenda kuzigabanya mu ntereka nfulumya nkola bwe nti nteeka ate ngaggawala olina okugaggawala nze siva wano nga sibagambye muyina okugaggawala ye bottom line olina okugaggawala olina okweyongerako buli mwaka nti nno nayongeddeko kino oba sente nga zeeyongeddeko nolemakwetuulako ebintu nga online bank wadde ogyogerako nogamba nti abavubuka bannange bwobanga olina password don't share the password with anyone obanga okola transaction don't let people see inside your phone onyiga bino nabino naye apart from that password is there any other kangeze oba two step verification nga wetulaba whatsapp or something nti apart from the password omuntu nga afunye password yo waliwo ekintu ekirala kyonna ekisobola omuziyiza okugyayo sente nakwadde afunye password yo anti kaakati ekyandimuziyiza okugyayo sente kubanga password yo yesumulula essimu kyekisooka akati waliwo ne password egenda n'esumulula mobile yo oba agent akati wabeerayo ebintu ebyesigamyeko emabega mu tekinologiya
gye bayita nga encryption yeyo protectinga gundi emikutu gino okubeera nga tebagisobola kugihakinga oba okugiyitamu twagala nnyo buli kaseera okubeera nga twongera omutindo buli kaseera okulaba nti nno mubeera seefu owabeerawo akagundi ka gaapu nga twongeramu nga tusiba nnatti kakati naye password yo ye kyekisumuluzo olina okusooka okugyekuuma kubanga yeesumulula byonna abamu bakozesa essimu tebabeera na cards naye obeera n'essimu oyinza okufuna kaadi ya ATM n'obeera ng'osobola okugyayo sente ate kati twakoze n'enkola empya ng'osobola okubeera nga osindika from your phone ku ATM n'ofuna nga tolina kaadi n'ofunirako sente kugamba byetugezaako okulaba nti nno oba ng'okozesa pini ekuprotectinga naye naawe weprotectinga naye nga naffe eno emabega tuteekako envumbo eziwera okulaba nti omuntu tasobola kubeera nga akuyiikiriza kiba kibaddewo for example nga waliwo sente ezivudde ku account naye nga tumanyi nawe zigenze oba tuba baziggyeyo batya ekintu ekibeera ku muntu oyo akoze atya omuntu oyo wekibanga kimubaddeko ezibeera enfunda nga ssatu olumu twerabira n'essente oba twazigabye ekisooka oba ozeerabidde tulaba transaction gyeyise netugamba nti kakati wagenze n'ogenda mu supermarket n'ogyayo sente wabeera nga waliwo transaction gy'otategedde ng'eyise ku akawunti yo nga togyekakasa jangu tukole investigation wetulaba nga waliwo ekisobye tujja kukiddaabiriza omulimu ogwaffe gwakulaba nti kasitoma avaawo nga mumativu ate nga tumulaga transaction we netumuwa ne statement netumulaga naye naalaba ebintu byakoze wewabeerawo any problem I'm the head of customer service era tulaba nti nno tulaba nti bakasitoma baffe tugezaako okubawa solutions kati zino apps ne alerts how effective are they in financial management apps na alerts ziri effective in financial management kulw'ensonga eno okusookera ddala alerts ezo buli muntu yenna alina banking yandibadde ng'olina essimu ate nga ya bwannannyini oba si kyekyo wandibadde olaba nti ofuna alert nti nno kiyambye nnyo abantu abali mu business nga bw'ogamba nti oli mu business ya kinnoomu nga tosobola kuvaawo n'owa omuntu sente okuzireeta mu bank sente ezo wazireeta mu bank osobola kalaati kajja titi sente azitaddeyo omuwendo ne balansi oba obifuna ekyo kiyambye mu financial management okulaba nti awo otereka sente omanya balansi yo ate osobola okuweereza n'ofuna stock ng'abantu bagize akati app ziyambye nnyo abantu nti no kuliko ebintu bingi nga send and receive school payments kuliko donations kuliko collections akati oyinza okuba nga olina ka business ko nga ka rent nga ojja mu sente so oyinza okugamba abagundi ba tenant bo bonna nti munsindikire sente oba oziraba oba olaba ani akuweereza sente olaba akaduuka ani akuweereza sente kuva mu kaduuka bonna bonna bosupplyinza ebintu oba olaba nga sente financial management awo wegiramu kino oba olaba ate naawe osobola okupulaninga okusinziira ku sente ziba ziyingirawo n'opulaninga olunaku lwo n'ogamba jjo nakolekitinze sente weziti omwezi nkolekitinga sente weziti akati wogyewaffe okwewola ate ffe tusinziira ku ntegeera yo gy'otegeeramu bizinesi yo nti nfulumya bwenti nyingiza bwekiti notulaba ne tukolerayo kagundi akagundi nga ka accounting oba tobadde tukola books of accounts nga tukuyigiriza okukola books of accounts osobole okumanya planning yo nga bweri ti nyingiza bwenti nfulumya bwenti era nsobole okwewola bwenti osobole okwewola n'osobola okuteekamu bizinesi yo oba n'osobola okugula ekintu ky'obadde weegomba ate nga kisobola okukuyambako mu business tutunuulyeko ku bazadde abazadde basomesa batya abaana enkwata y'essente ekyo kyankizo nnyo abazadde okusomesa abaana wakati tulina amasomero mangi agawerako ge tulina mu banka yaffe gaweza ebitundu nga 5 mu 5
ku amasomero gona agali mu Uganda chetukola mu branches afezo na echinana tulina omukwano gwe tukola ne ba headmaster aneba tuwa platform okay. nga bazadde bazze mu masomero ne tuogera nabo ne tubagamba kisoka nga wenkugambye omwana mugwire wa account omwana muyigiriza okusavinga tuba wane baba babuyita bu egg bank o piggy banks ne tubagamba nti mugwire wo katini kano omwana omuyigirize okubera nga atereka sente abazadde tubakubiriza okubera nga abaana babawa emirimu egyokkola nti omwana amanya value nti wenkola omulimu nenfuna ssente eno ebeera ya nkizo era tugenda kutandikawo omulamu omulala nga tugamba abazadde abo baleete abaana mu banka bamanye kiki kyebali abaana bajjukira nnyo nange nzijjukira nnyo maama wange weyantwala mu banka kyanteekako nnyo gundi nagamba bantwala mu banka nentekayo obusente bwange abaana bayiga okukola emirimu ate bayiga okwagala okukola nga bakyali bato ate n'okwekozesa nga bakyali bato kakati abazadde abo balina tulina okulaba nga buli kaseera ne puloguraamu zino tuzongera mu maaso mu masomero nga tubagamba nti no bayigirize abaana okukola n'ennusu eyo gye bataddemu so waliwo nagitereka esente mu ka piggy bank njaka kugamba Stella oyina piggy bank ogina oba kati oyina ka box nina ka box eka nina ka box ku mulimu buli wemba njagala okulya kabalagala nga akasente kateeka mu ka box yako eka wenzirayo nga muli bwe binusunusu ebisigadde mu nsawo nga nziteeka mu ka box keeka olumu nga tutuuka mu kyeya nga tetulina sente ebintu ne bitusobera nga tetulina sente z'awaka naye nzijjukira nti ninayo kibokisi kyange nagenda nali ntereseemu oba emyaka ebiri nagenda okukajjayo Stella nasobola ogula emmere y'awaka nga netumazaako wiikisi nga ssatu mu kabokisi ako kyeva bokisi eyo sigijjaawo yeyantandise okusavinga kakati era nkyasavinga mwemala nga ntwala mu bbanka era buli mwana azaalibwa mu famire yaffe muwa ka bokisi nemugamba ye kakati ba parent kyetubagamba bayiye batandike mu ka bokisi bamale abaana babagwire wa akawunti ye financial management yeyo omwana ayiga okukola n'atabba mpaayo ekyokulabirako kimu ng'omwana omuyigiriza okukola so ati afuna kasente n'amanya nti nina okukola n'okufuna ku sente siga nti oba buli kimu alina okusooka okukola ofuna ekyokulya oba something bat waliwo ebitandikirwako noga nti kamuyigirize kale njakubuya abaana abato abava mu myaka nga ng'etaano paka ku myaka nga kkumi n'ebiri abaana abo tulabye ennyo ng'abazadde balina ebintu byebakola bakola calendars bagenda ne bakola artworks bagenda ne bakola success cards bagenda ne bakola paintings ne bazireeta mu ffe nga obanga tulina association ey'abakyala oba abantu ne bagamba abaana bakoze ebintu mubibaguleeko abaana ne bajja ne babitunda ne babibagulako jo juzi nagula ka lip gloss nga kakoledde omwana ali mu S6 agenda omuzadde we yamugamba mami ze njaga kola bu lipstick obwo bu lip gloss nagenda n'amugulira obuntu waliwo ebintu abikolera waka n'abuteeka mu bugundi buno obutono buno bu lip gloss n'akatunda omutwalo nengula ne kakola bulungi nnyo ne tuba supportinga kakati waliwo abalala abakola projects betumanyi era nga babankinga waffe bakolera YouTube cartoons na balinkinga ku YouTube ne bakola cartoons ne babakolera storytelling nabo bafuna sente akati omuzadde alina okulaba interest y'omwana eriki n'alyoka ayongera n'amukwasaganya n'omuntu asobola okumuteeka mugundi ebintu ne bitundibwa kwegamba examples ezo tulina nyingi nnyo ng'abaana basobodde okubaayo ne business zaabwe ze bakola abaana b'ennaku zino bakola nnyo apps
ezagundi job hunting yeah. ne tuba connecting to innovation village ababa youth ababali mu university ne baba wa seed capital ne basobola okweyongera mass yeah walona amasomero genda ba nga kangeza ba bidding eyo nga bana bayina bakoze ebintu maybe ku weekend gabe bita ba maybe mukutunga sabuni liquid soap or gondi necklaces all those small knickknacks that children can do baking ebebe na to be encouraging omwana na asobola kubelanga baking omutsatu na atwale ebintu ate na banking we've seen people come out of that never to be employed nage na natanika business ye naroka and they are doing well yeah bitunye ku family budgeting abana bano tubalesemu tutye nabo kubera part of the budgeting in the family yes Watu batukola emisomo jaffe na dala mu Superwoman Club twin health club jetu ide ya Superwoman abachala abazira yeah nayo nabasoje twaga muje muri murabe mindset ya abachala mumere kuba kugira naye baba supporting okola household akati tudaye wo etugamba Superwoman Club eno ekoze te kibuzo cho kyabadde Nti? Nti, family budgeting. Family budgeting. Involving the children. Akati abachala, tuba igiriza family budgeting. Involving the children. Nti, tuba igiriza nti omwana wabiranga aina household showers. Obebi nti biakola waka. Osoka nukola roster. No mugamba antino. Okoze roster go gendo kugula chi. Tizenja guranga amata. No mwa sente ya gula amata. Akati bo obayigi zanti sente zili ezigendo kuraninga waka. Zili wezi ti. Noba kunganya. Noba gamba ni mukole plani. Tuna spending ameka. Tuna aliachi. Obage ndo kola plani. Gane chips zebali bagaro kulia ulika naku. Tebacha azidia. Agamba mami there's not enough money. Tebacha alisend. Kugula bintu bino. Akati na wunga batani kugamba mami wano spending anyo. Wanuto spending anyo. Natuke kisela ngabana bange na wo babi nkola. Ngababi nkola. Ngababa jeti gira waka ngabangamba yoyo. Ino kulia healthy. Tewali kukunywa sukari. Ngabangamba yuna kunywa honey. Akati ebintu ebune mbiva kuna wagamba mami. Bebaga no kubala sente zigenda mukatari. Oshegera. Nagamba mzimpe nzibale. Nazibala nagamba njagala genda nawe mukatale. Mu family budget ngeyo abana tuba involving. Basobola okumanya nti no sente ezibeerawo zibeerawo eziti. Ate nabo bayiga obutasaba bintu biri outrageous. Ebintu ebitali. Ebiteetaagisa. Bayiga obutabisaba ne bagamba kati mami tutegedde. Leka tuplaninge next month otuterekereyo akasente. Akati abakyala tubasaba. Muyigirize okuyita abavubuka n'abaana okubeera nga be batandika okuwandiika obanga mugenda mu katale mugende nabo bamanye engeri ebintu gye bikostinga wabanga asaba okumugulira iPhone abatakyagisaba abajja kusaba kufuna akasimu akatonotono nabo ekigenda maaso nabo bayiga budgeting ate nabo bayiga okubanga bakekereza n'ebintu byabwe bye bagula bayiga okubanga tebabiyuza tebabyonoona kwegamba n'olaba nti nno waliwo family discipline etandikibwawo ng'abaana bato webali nali ntambulako ne mutabani wange nga mugamba nti omanyi kati keke tugenda kugula kino na kino na kino nangamba aa nakwata penso yennyini nyini nasazaamu ebintu ebimu nangambye mami tetugenda we're going to buy this too ate waliwo kye bayita health living kati right musomera abaana babayigiriza nywa amazzi nywa gundi kakati abana kakati batanse nogobawo soda waka bagala kulya greens bagamba bino ebisike tetukyabyaga ogenda okulabanga otandika nawo okufuna obulamu obweyagaza buto temukyasiika nnyo omwana yakugamba nedda wano ukolawo obooti ne booti kakati nyina ne gundi ne muganda wange yali yawo nga omwana nga amugamba nti nno naye daddy wachi totandikawo poultry farm nga tetuina kye tukola waka mami emutandikirewo egundi
Community. Okay. Akati tu essentials owe tuzikora, tuzizayo netubangula abantu, netusomesa abakyala mu bigambo nga bino ebya bookkeeping, ebigambo ebyokugamba nti no sente ozifunye otya, oba ofunye capital, omubangu dotya, netukola ne mentorship, netubakwata abakyala abavuddemu abasukulumye netubagatta, netukola okusomesa mu bavubuka. Okusomesa kuno tukola mu nzikiriza ennyingi oba mu Catholic Church, Anglican, mu Basilamu, yonna tutuukayo. Tubeera mu butale ne tuyigiriza abakyala n'abaami engeri gye bayinza okukwatamu ssente, ne bayinza okubeera nga basuubula ne bafuna looni ezibayamba mu business. Omulimu ogwaffe gwa kusomesa. Tugenda ne mu refugee camps. Yes. Ne tusomesa ba refugees abo abatayinako kye balina, ne tubafunira ekyokola, ne bafuna ebyokola mu camp, ne baweereza bannaabwe, ne tubasomesa nti no tandika wano, genda wano, waba tasobodde kwewola tumusomesa n'abangulwa n'ateeka amagezi mu business. Era tusaba abatuwuliriza Never customer. Got so called in the Conga to Navasa. So get to Muremocatini. Okay. Yes, we took a motor going to know leader the role of financial institutions. Yes. We is about to financial literacy. Yes. To come out of our. Amen. Wow, Bobango in a wuzo byonna byolina about enkwata y'essente, ebibuuzo byonna byonna enkwata y'essente, saving antia, budgeting antia. Yes, Beatrice is here to help. Please don't hesitate. Wuzo ekibuuzo kyo, genda ku Twitter, jetulinyo, ku YouTube, otekeyo ku ka comment of ekibuuzo. Beatrice is here to answer those questions about finances. Yeah, so you are still telling us until now, Genam communities, Nemo, financial literacy, Nemo, so Miss Mobutari, Mo refugee camps, and then the information Jimisa, so coach to Malayon doors. Yes, but then we come to Genan to so Miss Anga when come any day of Wakachiro, until to so Missa Nanjaka Kugama, until no for Omrimo Guafe. Number one, okuwa abantu information. Omuntu afunye information, aina kyayongerwako, ayongera okulowooza n'agamba kisoboka. Ekyokubiri kyetuwa abantu bonna na customer baffe, tubagamba kisoboka. Ntino gwe ky'obadde olowooza nti tekisoboka, kisoboka ne w'otandika ekitono, oba okuteekayo ssente oba okwewola. Ekyokusatu kye mbadde njagala okubagamba abantu, ne woba tozze kwewola, tolina kujja mu banka kwewola, naye jangu ofune information. Information yeeyo ejja kuyamba ogende weebuze ku banno, weebuze ku banno nti nkikola ntya wano, improving ntya wano, nkola ntya okubeera nga nange competition nsobola okugibiitinga. Covid yakyusa ebintu bingi nnyo, ensengeka, entegeka, endowooza, enjogera, empeereza ekyuka etya mu bintu by'enkola, nsobola okubeera nga ndi wa mutindo bye tukolako. Akati na bano aba refugees abatayina we bali, nabo tuwawe essuubi
Neba gamba kakati katukoleyo katukoleyo gundi ebintu obanga baking obaba kole ebyemikono abachala bagenze bavayo nebasobola okukola ebintu ebisobodde okusomesa abaana ngaba refugees abachala banji nya badete abadebe tuddeka waka basobodde okuvayo nebajja nebafuna loan ewaffe nagamba nange nesobola njagala okutandika okukola abavubuka banji abadebe tuddeko nga gamba nenze I'm still young naye yanga byebiki ngoyina obwongo ebiseera nga bigenda nabo basobodde okuvayo nebagamba kakati wenegata wano ne gundi wange kakati tusobola okufuna ebintu bya daddy ebiva ku farm ffe netufuna akamotoka netubitwala tuyina market netubagulira akamotoka ako nebafuna ebintu nebagenda kwegamba eyo hope tusobola ogiteeka mu bantu n'agamba nti no centenary esobola okumpa akantu bwe kati omulimu gwaffe gamba osobola okusasula daily weekly monthly emyezi esatu mwaka netukuteekera ekintu mu mbeera gy'osobola okubeera ng'okikwanaganyamu kati waliwo abavubuka kangeze nga abavubuka bali mu 18 to 20, 35 yes ninga tebaina musingo ninga bagala baina idea basobola okwekunganya ne bajje wamwe mbayamba mutya abavubuka era tuina program ya abavubuka tuina program eri ku national level tuina ne program eri ku Kampala level KCCA level wetuwa abavubuka loan tuina ne program endala ezigenda okujja era nga zigenda kuyamba abavubuka okubeera nga basobola okwewola okusimu naye kaakati si program zetuyina omuvubuka osobola okujja kasobeera nga oli between 18 and 35 18 okutuuka kwa 35 oyinawo ka business ko kubadde oraninga okumala omwaka nga tusobola okulaba engeri gy'obadde okatambuzaamu osobola okujja kinnoomu osobola okujja mu gurupu y'abantu bataano abantu abataano ne mukola ka plan kamwe tugamba kino kye tukozeewo twagala kubeera nga tusuubula mwanyi twagala kubeera nga oba tu marketing ebintu webiti oba tuyina product yaffe gye tutunda okusinziira ku dynamic yamwe nga abavubuka tubaleeta ne tusoka tubawa misomo tusoka ne tubawa omusomo we train them ne tuba skillinga mu bintu ebyo ebimu ng'ebya bya finance bya accounting okulaba nti business engi ate ne tukatukuwa sente esente z'abavubuka tuziwa ku 10% gawenda gambe ne 11% eza national so omuvubuka w'oli wonna ng'osobola okubeera nga otuusente ng'oyagala okubeera nga tuteeka injection mu business yo tetwagala ojje weewole nga business etandika twagala oteekemuko onaawe sente zo zikoleko olabe nti nno business ogitambuza olabe nti nno obuntu bwonna obubadde enkenyera zonna ogenza oziggyamu ate tusobole naffe tukuwe looni esobole okubeera successful so tubabangula tubawa skilling ate ne tuuka tubawa looni ekitegeeza omuvubuka ali yatulaba tobaako kyotya gwe oba olina simanyi otunda nga to oba olina mudala gwa chapat because I'm going as low as that because bano bwetutandika baba tetulina sente na bulungi n'otandikirawo akantu ko gwe tewenyuma oba tonyuma ka business ko genda mu Centenary Bank ofuna obuyambi n'aba bodaboda oyinza okufunayo ne bodaboda gy'ogula n'ekukolera ng'olina omuntu agivuga nabo nabo tubayamba kati tulabe ne ba graduate nga bakola emirimu nga gamba nze tebajja kunkozesa naye nakola emirimu ne ku bodaboda babeerako balinawo obuduuka balina ebintu bingi nnyo bye bakola naye tubayamba ne tubalaga formation ezo tuyigiriza n'abantu okufominga circles oba tumanyi kufominga sako jangu tukuyigiriza okufominga sako constitution ogikola otya composition eri etya sente meka ze mulina okuteeka wamu governing principles ezisobola okubayamba saako eyo esobole okubeerawo emere kusajjuka erieta mulyoke mutandike naye tubikola waliwo abali mu self help groups zino ebibiina ebyokukyalo bino obutonootono obwo bu self help obumanyi obwo obwabakyala nga temunakufuka nabo tubuyamba ne tubawa information ne babanguka abakola sabbuuni abakola hane abakola ate ne tuyana ku business endala ne tubafuna ne business akati nga mu superwoman program tuvaayo nayo aba superwoman nabo ne tubatwala ne mu mwoleso
nabane tubaga mujje mu myoleso mutunde ebintu byamwe mulabe nti business yamwe mulaba balala bakoze balala bakoze eki tubateka ku mikutu emikutu ngabebwa yise abe Masaka babera ku mikutu nagamba nze njolesa kino nze ntunde emikeeka nze nkola kino abasobola okungulako tuba tufunye program nga US ngetwala abakyala ebweru batusaba abakyala abagende Egypt abagende Dubai tukuteekako nawe n'ogenda n'ofuna abakyala abasinga bavudde we bavudde ne babera nga bavudde mu kaduuka n'ateekako agency banking n'ateekako ebintu kubanga bafunye information kye bankugamba information is power oba omuntu yenna oyagala beera nga osaka okumanya kye kisinga tuogere ku future central bank ina plan ekyokulaba nti abantu bonna bemukutteko oba bemusuubira okukwatako ye bayiza batya nkwata yesente like plans is that in central bank mwekyo mweyo field abantu bonna betukutteko bayize batya enkwata yesente so buli wetu bela na group sezo zetu yigiriza tetuzera bila tuzitugena ni tubela nabo ne tubawandisa ne tuba contact zaffe ne tulaba abo abagala okumanya ne tulaba abatuuse okwewola ne tulaba abo abatannaba abakyali emabega emabega ne tulaba kakati nga mu gurupu y'abakyala aba superwoman tulaba aba superwoman abeetaaga role model nga ggwe omuntu akikozeeko nga baagala kumanya abo ababuusabuusa nagamba yakikola atya ye nga naye akola hane biki najja n'ababuulira nti tandikira wano tandika gundi kola obucupa tunda tikola labeling ennungi ne bagenda akati abo tubakwasaganya n'abantu abalala ne babatwala abalala tubatwala mu mentorship abavuddeyo nga balaga obuvumu tibaagala kweyongerako nti eddala lino nituseko ne njagala kugenda ku liri tubateeka mu mentorship programs ne tubateekako abantu n'ogamba nti bizinesi yo ebadde wano ne tugamba kati weekembe otubuulire biki byogenda okukola mu myezi mukaaga oba kumi n'ebiri ebinaakujja wano na wano kikyo weetaaga ne tubateeka mu programu eyo ate ne baduuka bakola ki bayitawo tetubeerabira abantu baffe tubeera tubagoberera era nga tubawa n'amasimu batera okukomawo ate naba abakyala abo bafuuka abakyala abayigiriza abakyala abalala bwe balaba ebintu ebyo ne tubagamba mugende muyigirize nefuna n'abavubuka ne tubafuna train of trainers ne bagenda ne basomesa abavubuka abalala kakati nga bajiyigidde kuffe story zino ne tuzitambuza nti story no success story evudde wano naye kakati genda obuwireko ne ku banno ojjeyo banno ba uplifting kubanga omulamu ogwaffe gwakulaba nti nno people are successful ate ng'abantu basobola okubeera nga balina kye balabiddeko gamba nti nange nasobola twagenda eruweero kasana ruweero ne tutusomesa abakyala naye abakyala ne bavaayo bali bakola ebintu nga biryawo tebiinaako gundi naye we twagenda nga twongera okubabangula ogenda okulaba nga n'engeri gye bateekamu ebintu byabwe bigenda bikola ki packaging kakati future yaffe yakubeera nti abantu bano tubateeka kuddaala eddala baani abasobola okubatwala ku ddala nti owe Kampala anaagula atya ebintu byoweegundi tulabe nti tubawa value ntino omuvubuka ono wabanga alina by'akoze ate tumuteeka tutya ku mutindo asobole abakasitoma omulala okumulaba bamuguleko kakati ogwo omutindo ogwo gwe tutandise okulaba nti tuteekawo platform nti ono aganyulwamu abeera nga afuna twogere kukatalekeka akatalekeka from you as the manager brand manager for communications and marketing biki right now mudakiika zisembayo zino nga tugenda kumaliriza biki byoyagala abatulaba bategeere generally about money webale nnyo Stella okuhosting olwaleero n'okusobola okubeerako ne bye tubuulira eri bakasitoma baffe n'abantu bonna abatulaba akatale ke ka kenjagala okugamba abantu bonna nti
wobera nga mu bintu omulamu ogw'olwaleero gubadde ogw'enkwata y'essente osaving otya oinvesting otya era otambuza otya emirimu gyo njagala kubagamba nti ekisooka beera nga information oyina information information is power obeera ng'oyina ekintu ky'oyagala okukola obeera ng'oyinako akasente ko waliwo ak'ekikazi waliwo ak'ekisajja waliwo n'ak'ekivubuka oba oyinako akasente ko akali awo beera nga okakwata bulungi naye nga tonaba kaspendinga kola bajeti ate banka yo beera nti ng'omanyi nti banka yo yesooka mwotereka sente si wansi w'obuliri kyenjagala okusembyayo nti sente erina okukula erina kubeera nga muti oguzaala ebibala ebirungi omuti ogutazaala bibala tema jawo otekeko omuti oguzaala ebibala oguyinza okuvaamu ebintu ebirala ffe nga aba Centenary Bank tweyama nti no tujja kubeerawo musobola okuntuukako netubawa abantu mutuyite tujje mummwe tubayigirize tubabangule tubawa amagezi naye nga buli nusu gy'okola manya nti ya mugaso ate gitereke bulungi ate manya nti buli mwaka nga mpunzika olina okubeera ng'olina ky'obala nti nina kye nali nkozeeko neyanzisaako kennyini kembadde neetaaga kugamba akatale ke kaako busente erina okubeera ng'ezaala take note of that ekintu ekitaba business bweba nga tekola at least gezaako endala kuba abantu bali rigid nze eno gye nasomerera eno gye natandika eno sigenda givaako eno yajjajja wange sima ankani nja gifiirako paka naye nga munange temumenya nkumenya nagamba nti mufo kyokwetaasa ate nayongera kola nsobi atontanudde butanuuzi ate ng'obudde buweddeyo kalempaate ogambye nti no ate eno gye nnemerako lemera ku bizinesi gy'olinamu passion eyo passion yo nga gy'olinamu passion kubanga tekijja kukulema kukola kubanga buli wonoozuukuka ojja kufuna ebigere ebiyiiya ebyongeramu amaanyi naye woobeera nga bizinesi togimanyi togiinamu passion ate nga olabange ekulemeredde kyusa nga sente zo tezinaba kwonooneka amiina ngenda kwongera okutankula neero yogere wewaawo I think tetugenda kusuka waawo tweyanziza nyo Beatrice thank you so much nzasoosa okuyiga nga baate bannayiga so byenjiza ebingi nnyo mweno conversation and I'm glad that you came here to share that financial knowledge with us nkamako omukisa nkwagaza olunaku olungi obadde mulabi mulungi nnyo okuva gye twatandikidde paka wetumalidde yes webalikuba kumera kwenti Venus Park TV mbadde njala kwebaza Premium Wigs Uganda thank you so much for my hair Style by Flower naye webale and then Bridget Senoga Mami Aiman happy birthday to you from your family and friends we love you so much Dubai eyo gyoli tukusabira mikisa myereere ne Aiman aliena kwagala nnyo well tugenda okutandika olunaku olw'enkya mbaga. My name is Stella Nante. Bye-bye.